Mumulilo mungi takugenda kutocha mukama katonda yizabiona yimukaba labe basasane yimukaba sekerele kanisa mukama obaswaze mulinyayo mulinyeri a Yesu mukama abakuyitoba laba mukama abakuyitoba yamba otuyambange kanisa otwambula obwenzi mukama otwambula obubi mukama otambula obukumpanya mukame kanisa yo kanisa yote chaina kuagala mukame kanisa yo mukama tata teba chayamba bantu kanisa yo tunotuze mukama ebya wandiki wabingambo okomao okomao okutwale kanisa etaina bala wadolufunyiro mukama na yelaba yotulikama bala laba yotutambula bubi mukama tufa kunyumba zafe mukama tufa kumbuto zafe tudire mulwalero tudire mubiri abiri mwebiri tudire mukwano gwanga Yesu era Bible gamba obwakabaka bwa mukama it suffered violence my God it suffered violence up to date na ye ogamba the violet take it by force mukama tulomba tulomba olwalero mulinyalyo Yesu tulombe bebi wakanyana abakasomba tulombe bebi wakanye chigambo tulombe bebi tokusaba tutebe mukama tata yinza Rwana nevi rwana na foro alelo Rwana nemi simwe jisi tuse Tuulira bagenda nevasamira Osinga basamiza amanyi Osinga wa mama fina mukama Osinga katonda wafe Tujaye kanisa jewa jizika Tujaye kanisa jewa jiteka Orwa alelo tuyi mukama Watu wabu inza Okulinja kunjave sobu sagwa Okukabange mizimu mulinyari ya Yesu Tukuburu alelo Sitanda segu kule kanisa mukama emizimu jobwe sijive mukanisa ejobulimba nobubi mukama Yesu tukuyita mukama gwe atambulira kumazi gwe alagira nechiba lagire mbele okuteka mukama komyawo obufumbo obufude komyawo mukama abanabo ababula mukama baibe gamba tata yuza byona nti waleka wetenda mwomwenda nono nyeye ndige mweyali emuse Kuraba Ganda Fava Fulum Yakanisa, Kuraba Kudemokaba, Kuraba Gamba Kofidi Yajasicha Saba, Kuraba Gamba Zasichina Chengamba Mukama, Yes, a Kanisa Yaku Kabirina, a Kanisa Yaku Yitolo, Mubisara Binevyomu Fanyuma Mukama, Baibe Gamba, Omusaja Yazimba Kurazi Mukama, Walwe Yazimba Kurazine Yazimba Kurusenu, Jamuyagawe Guaja, Omuyagawe Guaja Mukama. Eyazimba kurazi teanyesedwa tuzeyo kuchigambo tuzeyo kukusaba tuzeyo kukugaba tuzeyo munyumba ya mukama tukuyita olwalero tuzeyo muchifo chiri mukama eri jetwakusisinkanira wetwakolanga obulungi wetwayambanga bamulekuwa wetwatulangana abooluganda netugabana owooluganda yimuse kanisa tuswasiddwa nnyo mukama ense tusekeredde nnyo mukwano gwange totuwayo kuswala my beauty fire take away the shame take away the guilt take away the pain mukwano gwange eri abakulembeze mukwano gwange nkwegayirira mukwano gwange wulira okusaba kuno Abasumba mukama, abatalina sente, abasumba abavu, abawereza, abavu mukama, mukama tata, abawereza abarade, choka weba imirira mukusaba, basabira abalala nebaona, weba imirira mukusaba, basabira abalala nebagagawala, tusaba mafuta gogegamu, eri abawereza abo mukama, eri abantu abakutya mukama, tuyite chisacho mukama, amafuta gagagawaza. Amafuta gobulamu amafuta gabulire chigambo tukwetaga bombuza tuetaga chimukama tuetaga mukono go ogutayimpa wade gukome ku kanisa yo ekanisa yele mukusebenera na yebaibe damu neze chukiza mubase kabaka mukama Elijah yali akugamba mukama ntitata labayo nze sigadde wozeka na gamba labaya abantu bonna bawedewo mukama no mugamba
wali akasaba katafukamirira bayali mukwano gwange Yesu ngabasumba abalala bagudde wachali wabasumba abasituse wachali wabasumba bali kumulama wachali wekanise bulire chigambo ezo ze kanisa zetu saba otekeke chigambo cho abagudde wasitule mukwano gwange kanisa ebulidinga bebavu mukwano gwange bebatabada chidako beba safaringa naye bible ngamba tata ngomwana tata webo wasaba mama wa mugati tata tamu wa jinja tata mbugwe osobola tuwane chisinga wa yegwe katonda gwenzizo kunonyolwa lelo yegwe katonda webiro nebisera chuse biro bya fenge kanisa tukomye wa mubukano go tukomye wa muchisa cha mukama oh yesu rwana nebirwana dafe mukama rwana nebisi yize kanisa tucheyo jema tuzika muli nyeri ya yesu mukama muli muweleza mukama omufunde mukafidi mudo tomo situla muli nyeri ya yesu tomo jayo mukama yemuse je mukama erikuti erikumaji mukwano gwange obulokozi mchisa tusaba okulokokera dala tulina abantu mukama abakuweleza nga bayina olugambo tulina abantu abakuweleza nga babbi mukama tulina abakuweleza nga bamasturbating mukwano gwange katonda asumulula nsaba ekisa kye kisumulula abaweleza ekisa kye kisumulula ekkanisa leka ebikolwa byaffe birokole leka ebikolwa byaffe biteme kkubo yesu omunazaresi tukwegayirira totuyitako mukwano gwange totuyitako bayibe gamba mwekizodasi mukama walioyita kusawe sembayo nobagamba muteeka omusayi kunzijizamwe mukama era we wasanga omusayi tebaafa mukama nsaba oteeka omusayi ku kanisa ya yesu kovidi wabayita aleme okutaba nabo kovidi wabayita aleme okubamalawo yesu tukwegayirira mukama kuba nabali ku onulayini mukama abakukkiriza kulwokuwonyeze baibe gamba teri anonya mukama togamba nga koza teri ya yakobo kunonyeza mwerere buria ze maso golwa lero buria kunonyeza mukama muhulire mukama katonda damu okusaba gwe gwenda byenga mwesigwa oteme kobo weritali tulaba abantu banga bachuka tulaba obulokozi mukanisa tulaba okuwonyeza bolwa lero kumanga baibe gamba wansi walulimi lwange mukama nsobola okutonda kuta ntonda biri abiri mwe biri ya mirembe ntonda biri abiri mwe biri ya sanyo njitonda kubanga wapo buyinza nongamba buli chenala gira it will be established by God you taught me whatever I declare a word will be established in the book of Job I establish I create life I create prosperity I create spirit in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus bring back your church oh God bring back your people bring us where you want us to be tuyambe ngaba weleza tuyambe mukama kulwa Kampala Baptist Church tukuwa musumba wafe mukama mkuwa baweleza bekaniseno mkuwa bayimbi mukama mkuwa ba ashoro alelo I surrender every ministry mkuwa ba dinkoni mukama mkuwa ba vubuka Yesu yemu sabadabo yemu somutindo mukama lako Mukomu tata, tulakole, gwawekani nechise chirokola, tatusobola genda mbazade, tatusobola genda mbanganda, na ye tuzeri katonda taiwa, tuzeri katonda ya baba talina, tuyambenge kanisa, kuramusumba endele ya mukama, kuramusumba chiwu yesu, kuramusumba magaya, mkwega iride, omu ya gawe guja, gule moku vayuya, ensinge chuka tulemo kuchuka kuraba tubole solo alero munyumba yo mukwano bazana binji byebetaga mukwano wetutandiko bimenya tatuja bimalayo nayo likatonda gaba tusabe tunawebwa tunonya tunalaba ekaniso lwa lero eri mukunonya mu bintu ebyenjawulo tuvire yo mukama gwatambulira kumazi baibe ngamba nsisobola kulagira
olu sozolo neluvao ensozi zobutaba na mirimu ensozi mukama zive maso gafe nezedwade ezobutazala mukama eche unyisa abasumba basabira abalala nebazala choka mu nyumba zabwe ngate muli bada abawereza basabira abalala nebafumbirwa choka ngabo balemede kuluja echo chikoma muli nyega Yesu tusazamu enkwezo mulabe eri abawereza mukama katonda gabechisa tuita mafuta go kurekanisa kuraba wereza kuraba kiriza abajabuli runaku abawaya mukama abakwesize mukwano gwange tuli mu biro ngabantu tebagala kumanya Yesu mu Nazareti tuli mu biro ngaba kugamba Ntitu edi ntiazi tulimubiro ngabantu tebayina kisa nebaibe ngamba bwenzira yomu byawandikibwa bindaga ebikolwa byabatume ababajigirizwa Paulo weyatulanga n'abantu nebagaba n'ekitono kyebalina weyatulanga mukama nabulira ekigambo mpite mpewe nya ez'omu Ezekieri mukama zifuwe ku magumba gano agakala mu linnya lya Yesu Zifumbe mukama empewe nyazi ulugome biri abiri mukama tumuyingira nawe Yesu tumuyingira nawe nge kanisa tetugenda kunyenyezebwa tetugenda kusetuka tunanyimirira netugamba bwetwayita mukama kwasa tumulomo bwetwako waleri nyali yatuwulira natudamu wulira avunamye wulira oyasaba mukona wulira gamba mukama olwalero nange wulira kanisa mukama wulira kanisa Bwe kuita, tukuita kubanga oli mwesigwa, tukuita kubanga gwe, totuwanga kokomo kukowa, wagamba tusabe, paka, Yerusalemu ingefuse tendo, waliwagamba, ngabiri abiri, tebasobola kuwonya COVID, waliwagamba, abalokole bamutama, mukama, abantu ngabo, baswaze, balete mu kisacho, leto kulizinge kanisa, balete mu mikono gyo, nkwe gairi demukama wolera uliamu wakulajanira ekanisa mukama mwe mubadde ebisomoza biji mwe muri abasumba abagobye koini mwe muri abasumba abakoze obusolo solo nkwegairide wachali yakasambu wachali wabachayimiride yambe kanisa mukama okama otwale kanisa mukama kwegairide tusangula mabala tuzebuja Yesu tulagire ebintu bibewo tutwala obuyinza kubanga wo wali otonda wagamba omuntu nkuwadde obuyinza ku nsi mukama tutwala possessions zaffe tutwala bye tuyina kuba ebyaffe mu kiseera ekituufu bwaŋŋamba mu Isaiah 60 mukama nti mu kiseera ekituufu you make everything happen may everything happen 2022 may everything happen as we have prayed for our church may your glory of the church be uplifted May your name be uplifted. May your name be exalted. May you rise above all understanding. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, for the church. We call your Holy Spirit to take his place. Oh, my God, Mamira, Buladi Ekanisa, Mamira, Project Ekanisa, Mamira Bakiriza, to Mamira Ruarelo, Mamira Makagafe, Mamira Banavafe, Mamira Biafunayafe, to Mamire, Biotuya Yanina Mukama, Bionovi Singa, Bionovi Singa. Bionovi singa mukama webale nyikesale no musai ekanise koma waje inokuwa nyikesale no musai go omubyale moko jiba era tusabe gulu ni gurewo kurwa Kampala Baptist kure kanisa in the country kurwa buliamu atia mukama kurwa buliamu anonya basogo mkwebaza kure chikambo cho kure sala mukama otuza otutwala koma bali akambaza matefu mukwano gwange ekigambo kyo baibe gamba boji chitala era nchituma biri abiri mwebiri chikole muli nya lya Yesu tusabye Haleluya.
njagala ojulire atalemwa atalemwa tunula ku prayer items zaffe tukwata kwe yesemba yo whereby they are personal prayers so nsaba abato abakulu as long as ngoli mu nyumba eno kino kikwata kugwe sekinomu naye nga tusabira wamu ngekibiina tugenda kusabira emirimu tugenda kusabira abalwadde masekati gaffe betulese bwero yabali mbalwaliro tugenda kusabira abaana baffe abavubuka mu kanisa n'abavubuka ebwerwe kakati nsaba mumaanyi ago gebatuwa getuyisi Katonda gatwambazza getwambadde okuva etwatandisa okusaba tusabire mu maanyi geegamu ekiseera kino tumanyi bulungi nti nno abaana bagenda kuddayo okusoma sofaye pulogulaamu eriwo naye omanyi ekiri ewuwo ggwe era ky'oyitamu twetaaga school fees twetaaga bingi ebyetaagisa omwana okudda ku ssomero whereas era twetaaga naffe ebitubeezaawo ng'amaka mu maka gaffe twetaaga n'obugabiriza obulala mu ngeri ez'enjawulo gwenga gweoyinza okubogezezzaako mu maanyi go n'otuuka n'okola ki naye tuzze kwekwasa mukama oyo atuyisizza mu mwaka oguwedde nga tubadde mu total lockdown nga terina kufuluma na kuyita ku luguudo tukkiriza nti ye Katonda y'omu agenda otugabirira okuyita ne mu mbeera ze tugenda okufeesinga mu mwaka omupya mukama tuzze mu maaso go nga tugenda okutandika okusaba nsaba twekwase olunyiriri lwa 18 mu kitabo ky'amateeka mu ssuula ya 8 mu kitabo ky'amateeka olunyiriri lwa 18 naye onajjukiranga mukama Katonda wo kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga anyweza endagaano ye gye yalagira bajjajjaabo nga leero mukama yatuwa obuyinza okusobola kufuna obugagga okusobola kukuza abaana baffe abafumba okusobola okubeerawo mu maka gaffe katumwekwase nga tuyita mu kusaba mukama ow'ekisa ekingi tukwebazizza weebale kubanga oli Katonda ow'amaanyi Bayibuli ekwogerako nga gwe Katonda yatonda ensi n'ebigirimu byonna taata oli Katonda atuyisizza mu mbeera zonna ze tuyiseemu emabega weewaawo osanga nga covid tannabaawo twalowoozanga nti maanyi gaffe twalowoozanga nti tuyinza nnyo olw'emirimu olwa bizinesi ze tulina olwa ssente zonna ze twalinanga naye n'otulagirako bwereere nti emirimu bwereere without your Lord King of Glory n'otulagirako ddala nti ne ssente teziri ze tulina za bwereere kubanga twalaba bangi nnyo baalinanga miliyoni ne miliyoni naye baaziteekangayo mu malwaliro mukama ne batavaayo oli Katonda mukama w'ekisaagabo amaanyi oli Katonda taata w'ekisa atuwadde obulamu fe abakyasa bwe tulinda era bwe tukyayogereramu mukama ekyo kyokka ebe testimone bwe tunaayimirira n'okukkiriza nti n'ebirala mu linnya lya Yesu taata tugenda biyinza abamu kuffe emirimu giyinza okuba nga tegiriiwo bizinesi zikyagadde kubanga ekonomi yonna tennaggulawo fule naye tukkiriza mu mirimu nga tegiriiwo nga tetunnagifuna wadde nga mukama tukkiriza nti onaatusobozesa okugifuna naye era tusaba abaana baffe bajja kuddayo mu masomero tukkiriza mukama
jocha tugabirira ne mu mwaka guno mpya kwe tuyingira ogenda tugabirira nnyo nagwe kutuyisaamu mukama ogenda tukuma eri endwadde mukama ogenda tukuma eri accident mukama ogenda kuma abaana baffe agamba mukama ogenda kuma emirimu gyaffe ogenda tuwa amagezi okuyiiya we emirimu emipya egimu gyaggalwa olwa COVID ate nga giyinza obutaddamu kuggula naye Katonda tuwa amagezi Tata tuwe kisa, kichusa, nkyoba wano wagadde, ate tugulewo tuyiya walala, nkyoba kino kyegadde, leka mukama tuyiya amagezi amapya, ate okugulawe tukusabe otuwa amaanyi okuyiya, ate tusobole okugulawo enzigi empya, tukama tukiriza, kyoli Katonda agula enzigi empya, tukiriza, kyoli Katonda ateme kuba watali kubo, oli Katonda eyawula ennyanja emyufu, oli Katonda eyawula Yolodani, laba ennyanja ani akiikiriza. Mu magezi ge tyesobola okweyawula abantu ne bayitawo ekkubo ne libeerawo mukama ne mu kiseera kino kyennyini mu magezi gaffe mu bwongo bwaffe nga tulabanga abakomye nga tulaba tewakyali kisoboka mukama osobolera ddala tegulawo gulawo enzigi gulawo amakubo tuwa amaanyi okusobola waliwo ebyo bye tulabanga ebitasoboka naye kye tusaba olwaleero taata ow'ekisa ekingi nga tuyingira omwaka omupya Kwe Katonda yatujja mu January yaggwa kaakano olwaleero lunaku lwa 31 mu December essaawa ntono nnyo tuyingire mu mwaka omupya osobolera ddala ate okutulemera mukama otuwanirira mukama Katonda w'ekisa atuyisizza mu mwaka guno gwonna taata ow'ekisa osobola otya ate okulemererwa okutugabirira obugabirizi okutuwa emmere ey'okulya sukuulu fiizi zokka zisobola okulemerwa ng'otuwadde abaana Chiche kisibu kubyo, mwana oba sukuru fizi. Mukama kisago wekisa, leka tukirize, orebe vya otuwade, leka ewe testimonies orede ze tulina, leka mukama situwa amani, leka situwa amani, ntiera tumalako, ntiera tuwangula, ntile mumu wako mpya, Katonda wekisa, ogenda tukumiza, ogenda tuwanika, ogenda kukira wabalai bafe, ogenda sumule vigere vyaffe. Tutambule nga tugenda maso ogenda sumule mikono gyaffe tukwate ku binenere by'amaanyi mukama ogenda sumule mitwe gyaffe obwongo butwegule amaaso gazibuke ag'omubiri n'ag'omwoyo osumule emitima gyaffe mukama laba tubadde twegumiza laba buli kaseera nga twegumiza naye kaakano mukama leka tumenyeke mu mmeeme zaffe tukirize tingefa abantu tetusoboka w'otali mukama Mukama leka tukwekwase ogambye tumunajjukiranga naye mujjukirenga mukama Katonda wange kubanga oyo yakuwa obuyinza okukola obugagga mukama leka tukkirize era tujjukirenga buli lwonna bwe tutuuka mu mbeera yonna mukama tukujjukirenga twekwase ekigambo kyo kubanga by'eddoboozi lyennyini lye tumanyi mwoyogerera by'eddoboozi eritaliiko wadde mukama by'eddoboozi eritaliiko wadde enkenyera yonna mwoyogerera erifa abantu bo era okyayogera tolekeranga yokwogera leka tusomenga ebyawandiikibwa bituwa amaanyi muffe mulimu abalwadde naffe abamu kufa abagera tuli balwadde tulumizibwa mu mbeera emu oba endala waliwo abo abali mu malwaliro waliwo be tuleese ewaka kitango w'ekisa tusaba okuwonyezebwa tusaba ekisa kyo tusaba amaanyi gaagawonya wagamba abaana ba Isirayiri mu Ekizodasi 15:26 n'obagamba Tinze ndi Katonda alijjawo endwadde zirize nateeka ku baana ba Misiri kubanga ndi Katonda awonya taata oli Katonda awonya wonya kansa wonya COVID ali masekati gaffe taata wonya sirimu taata wonya waliwo ezo endwadde zireme n'abasawo okulaba bakebera bakebera bagambye tulina kye tulaba naye Katonda gwe yatukola gwe Katonda eyatubumba eyatuteeka mu nsi eno atuwaniridde okubanga lumu lwe twajja mu nsi eno paka olwaleero okyasobolera ddala mukama okuwonya n'ezo endwadde eziremeredde abaana b'abantu eziremeredde abantu abalala bonna taata bawe amagezi abasawo abo kubanga b'otadde mu ofiisi ezo gye tulaga okwebuuza taata bakozese taata eddagala liwa amaanyi taata likole ekyo kyennyini kye biteekeddwa okukola mu mibiri gyaffe taata ow'ekisa tukwebaza tukwebaza olw'abasumba baffe mu kanisa eno tukwebaza olw'abamaama ne bataata mu kanisa eno mukama kubanga taata obakozesezza okubulabirira abaana baabwe abasumba bakobosezza mukama okutulambika mukama kubanga bo bonnyini mu liso ddoboozi lyo okutulungamya tukwebaza olwa pasita magaya tukwebaza olwa pasita andrew tukwebaza olwa pasita kiwu
kweba zolo mkulembezo wenja ulo Kampala Baptist. Elane kanisa yonoku muna wona mu Uganda. Kweba lolo mulimu goko ze saba antuabu. Kweba le mukama uloku wa wejisa. Nebate kanya uliwomu tukilako nga wali. Mukama lewogele life. Ngate bafundeyo na kufayo. Yobeli yoko vidi. Ngate bafundeyo na kufayo. Njova. Mukama, eriyo COVID, naye mukama obakozesa kitango wekisa. Tusabira amakagaabwe, tusabira famire zaabwe, tusabira mukama ebyabwe byonna n'obulamu bwabwe ng'abantu abalina enkenyera mu mibiri gyabwe. Taata bawonye, abalina ebyetaago ekyo tukimanyi. Taata gabirira mu ngeri emu oba endala. Taata twongera okusabira bataata mu nnyumba eno. Twongera okusabira bataata. Bataata abo mukama botaddewo okulabirira amaka kubanga gwe mutwe gw'amaka. Taata tukusabira tusaba gy'oli tituwa amagezi nga bataata. Tuwa amagezi okulambika amaka g'otukwasizza. Tuwa amagezi okulambika abaana baffe. Tuwa amagezi mukama okuteesaganya nga ne bakyala baffe. Tulabe butya bwe tusobola okutambuza amaka gaffe. Mukama mu ngeri ekuweesa ekitiibwa lekeyo gye tubeera tuba ebyokulabirako. Lekeyo gye tubeera tuleme okufuuka ebisekererwa nga balaba abalokole balwana nga balaba abalokole bakola ebitaliimu. Nedda mukama tulambike nga abataata ne bamaama nga tukulambika abaana baffe ate mu ngeri y'emu tube ebyokulabirako eyo mu byalo gye tusibuka tube ebyokulabirako eyo mu mizigo gye tubeera mukama olwo nno n'abalala bwe banaasobolera okujja gy'oli nga balabye ekyo ky'okoze mu ffe. Twongera okusabira abaana baffe. Twongera okusabira abavubuka mu kkanisa eno. Twongera okusabira abavubuka mu ggwanga lino. Taata basobozese. Taata yogera nabo. Bakakanya emitima gyabwe. Omuvubuka ng'abavubuka oluusi bamanyi nti amagezi gaabwe ge magezi agayinza byonna. Bo beemala naye ogamba nti mukama ekigambo kyo yettabaaza eri ebigere byaffe. Kyekitangaala eri ekkubo lyaffe. Oyogera mu Zabbuli ya 119. Taata leka balungamizibwe ekigambo kyo. Taata leka balungamizibwe ekigambo kyo. Mu linnya lya Yesu. Weebala olw'olunaku olwaleero. Weebale mukama gy'otujja ewala yonna. Tukwebaza olw'omwaka guno gw'otuyisizzaamu. Tukwebaza olw'ekirabo ky'obulamu ky'otuwadde. Tukwebaza olw'ekkanisa yo gy'osimbye mu masekati gaffe. Okutukolamu omulimu. Okuba mukama. Okuba representative mu Uganda mu ggwanga lyonna mu nsi yonna. Ayi mukama w'ekisa ekingi. Tukwebazisa. Weebale mukama. Weebale w'ekisa ekingi. Byonna tubisabye nga tuyita mu Yesu Kristo mukama waffe. Come, O Caesar.
Amen. We wawo mukama ebyonna jendi musobola okutuulako. Twebaza nnyo olw'okubeerawo anate. Twagala tugendeko mu kiseera eky'okuwa obujulizi. Nja kuyita agenda okutuwa obujulizi yangweko nga bwe twebaza era bwe twongera okugenda okwebaza Mukama. Olw'obufunda bw'obudde nja kuwaayo eddakiika nga ssatu, kankuwe eddakiika ssatu. Amiina. Mukama yeebazibwe abooluganda. Nsanyuse nnyo okubalaba. Ndoza nammwe musanyusa okundaba. Nebaza Mukama olwa byonna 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 byonna. Buli muntu kyalowooza nze kye simanyi ate nga nange kye nnina temukimanyi. Nebaza Mukama okunkuuma. Nempeza emyaka gino gye ndimu egy'obutiini bwange. Omwaka guno mwezi gw'omusanvu nga musanvu naweza emyaka nsanvu mwena. Kaakati guno ogugenda okutandika enkya mu gw'omusanvu nga musanvu mpeza nsanvu mwetaano. Nebaza Mukama okunjagala. Wabula amannyo gaavaamu sikyasobola kusiiya nkoko. Nesiisi simuyita. Nebaza Mukama ekkanisa mwenna mwenna okunjagala. Sijja kugamba nti gundi tigundi oba musumba oba sisita gundi obaana. Gwe naaleka yajja kugamba nti nze simwagala. Wabula mwenna mwebala okunjagala. Kaakati kyenzize okubajjukiza nakyogerako 2018 nga njagala nammwe mukifuneko. Nze omwaka bwe gutandika January nga lumu mbaako wentereka ssente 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 ne bwe ziba siringi 200 oba 10. Omwaka gugenda okuggwaako nga nnina kubanga mbaamu gwe ngamba nti sijja kusabiriza. Nentereka siringi 200 kuli misaasa egenda okutuuka nga nzijjayo nga ngulako byengula oli bwampa nga nnyongerako. Sisaba bandowooleza bulowooleza naye baayo abatiini nga nze bambi mpaayo mpa nedda tekisaana. Kati ekyokubiri Krismasi ng'ewedde okukitegeka ebibiri mbaawo ne ssente ez'ebigwa bitalaze. Gavumenti eyinza okungamba jjajja tewali binzaali oba munnyo nga bajjayo nteekayo 10-10. Ne wabaawo wentereka eza December nga 25 ezo zo sizisala wenfuna nga nteekayo era sizibalaamu. Ekinyeganyega kiyinza okunkwata nti iyi kanzijjako zino nkole kino nedda. Bwe mba w'okuvungisa nzijjayo okw'obujja ne nzivungisa ne nzizaayo era bwe nzireeta mu bbaasa sizimanya Katonda yazimanya. Kaakati nsaba muterekenga kyekyo kye nziza okubabuulirako. Kutereka togamba nti mutiini alina nedda 10-25 kisinziira w'oba ofunidde 1,000
obatano guomanyi. Ezeza kuri misasi, eza kuri misasi, sizibala ako. Kuri misasi. Mukama yebazibwe. Kyenzi okubagamba. Nsaba mukikole mujja kulaba. Nga kibayisaawo. Oluusi oyinza okubanga tolina. N'ogenda n'ogyayo okwo waliwo watereka ziri ez'ekintu ekyo. Abaluganda mukama yebazibwe. Nze nacheyune noelina. Nze nebaza Katonda okumpisa mwaka guno. Nange ku lwomukaaga naweza emyaka 52 ku Christmas. Nebaza Katonda olw'obulamu bwampadde. Nebaza Katonda byonna byankoledde. Kubanga gabadde maanyi ga mukama sigange obulwadde okuwona bubadde buyinza bwa mukama nebaza Katonda olw'ekyo kama abampeere nnyo omukisa mukama yebazibwe ddala mukama mukulu mukama munene mukama mwesigwa tumwebaza olw'omwaka guno nga bw'owulidde obujulizi manyi mulina bungi naye olw'ekiseera kati program tugenda kubanga tuwulira ekigambo okuva ewa Elisha nkwaniriza mukulu Elisha mukama yebazibwe mukama yebazibwe amanya ze Elisha nja kusaba tusabe kwamu mukama webale kulwa kaseera kano nga tugenda oku kulize ekigambo kyo saba yogerere emitima gyaffe amina njagala kugendako naffe eri omutwe ekifo kyaffe mwe tubeerera oba our dwelling place ekifo kyoyangala nnyo okubeeramu kye kiba ekifo ekikuwa essanyu oba mwosanga emirembe abamu kuffe twagala nnyo obeera n'emikwano gyaffe oba n'okubeera ne famire oba okubeera oluusi mu kisenge kyoli abaagala okwebaka oba okugendako outu bangi twagala nnyo obeera mu bifo bya njawulo naye famire oluusi tebeerawo ab'emikwano oluusi tebabeerawo n'ekisenge mwoyagala obeera oluusi ebitanda bikaddiwa ninako relative omugwe mmanyi balina ekitanda ekirungi nga batandika famire yaabwe naye at some point genda okwesanga tebakyakikozesanga nakyo kikaddiye I mean ebintu bino byonna bituuka ekiseera ne biggwaawo n'ekifo ki mwe tulina okubeerera oba mwe tulina okutuula ffe nga abakkiriza kye twagala okutunulira nga tugenda okusoma zabbuli ey'ekyenda kigambo zabbuli mu luzungu psalms gye kiviira ekigambo ekyo kitegeeza ebivuga ebye simanyi how strings are called in Luganda oba ebivuga eby'emiguwa oba ebivuga ebigwa mu ttuluba ly'endongo
kyekigambo ekyo kye kitegeeza. So Psalms oba Zabbuli zaali nnyimba ezaawandiikibwa abantu ab'enjawulo. Zabbuli eno gye tugenda okutunuulira yawandiikibwa Musa, alina okuba ng'akiwandiika ng'ali mu ddungu. Ate ye Zabbuli yokka gye tulaba gye batugamba nti yawandiikibwa Musa, Zabbuli ey'ekyenda, ate nga eyitibwa essaala ya Musa, omusajja wa Katonda oba omwami wa Katonda, bwekyo bweyitibwa. Si mulungi nnyo mu kusoma Oluganda, naye waliwo eyanzibiddeko mbu mwami Kayesaalo ngo mulungi mu kusoma Oluganda. Nja kusaba ssebo tuyambeko, saakulabudde, but tubeera prepared in and out of season. Yes. So nja kunsomerako Zabbuli ey'ekyenda okuva ku lunyiriri olusooka mpaka ku lw'ekkumi n'olumu. Zabbuli. Mukama, gwe wali ekifo kyaffe eky'okutuulamu. Mu mirembe gyonna, ensozi nga tezinnazaalibwa era nga tonnabumba nsi n'ebintu. Okuva mu mirembe gyonna okutuusa mirembe gyonna, gwe Katonda. Osindika abantu mu kuzikirira era oyogera nti, muddeeyo mu abaana b'abantu. Kubanga emyaka olukumi maaso go giringa olwajjo olwayita era ng'ekisimu ekyekiro olinyola okutaana. Obatwalira ddala nga mukoka balinga otulo, enkya balinga omuddo ogumera, enkya guloka gumera, akawungeezi nga gusaliddwa era nga guwonose. Olinyola omusaala kubanga obusungu bwo butumalawo era bw'onyiiga ne tweraliikirira. Tata kutanga tukimu wafe, umusana kwa kwa maso. Ebibi ya mtelie chama, umusana kwa maso. Kuwange na kusafezo na zita mwesungu. Emiaka jafe, jikuwa o, ngechi o ozo. Enda kusemiaka jafe, jemiaka nsamu. Erana ya amani, kaweza, emiaka chinana. Na ye, amalala gawe kwe kutegana n'okunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ntuba olinya olusembera okumiroo. Ani amanyi obuyinza bw'obusungu n'okunyiiga nga bw'okulanira okutiibwa? Neyanza ssebo ku lw'ekigambo ekyo ky'otusomedde. Bana tumwe ku ngalo tuyanza Ssaalongo. Twagambye omutwe gwaffe kyekifo ekyokubeeramu oba ekifo ekyokutuulamu. Tulabe nti ebintu ebirala byetwandyagadde oba ebifo ebirala byetwandyagadde tubeeremu bigwawo tebibeerera. Naye ekibuuzo kiri nti kifo ki kye tuyitibwa okutuulamu ffe ng'abakkiriza? Tutandise olunyiriri olusooka. Musa yawandiika oluyimba luno, Musa yawandiika essaala eno, atandika agamba nti Mukama gwe oli kifo kyaffe ekyokutuulamu. Naye bw'osoma mu luzungu, oluzungu lugamba Lord, you have been our dwelling place in all generations. So tense eri mu luzungu n'eri mu Luganda mulimu enjawulo, kubanga agamba oli, which means you are, ne mu luzungu agamba you have been, obadde. So bw'agamba nti obadde, Musa ffenna tumanyi story, ayina bingi bye yayitamu era atunuulira byonna Mukama byamuyisizzaamu. Tumanyi nti Musa yabeerako mu kibya eky'ebitoogo nga mwana muto, na ekibaya, version y'Oluganda gye nakozesa yangambye ekibya okay, oba ekibaya, yali mu kibaya eky'ebitoogo naye n'anunulibwa n'akulira mu lubiri era ne tulaba mu lubiri era n'avaamu n'agenda mu ddungu. So ayina bingi by'ayiseemu. Ne w'atunuulira emabega agamba nti Mukama obadde ekifo kyaffe eky'okutuuliramu emirembe n'emirembe. Era ng'ayita mu kaseera ako ng'ali mu kibaya ekyo, maama we ayinza okuba yali amulaba ng'alaba omwana ali mu kibaya, naye yali tali mu kibaya, yali mu ngalo za Mukama. Akaseera ako ng'ali mu lubiri, maybe ayinza okuba yeerabira ng'alooza waali kiwedde buli kimu ekiri, naye akaseera ako yali mu mikono gy'oyo eyatonda n'olubiri ali waggulu w'ebintu byonna.
akaseera ako ng'ali mu ddungu ng'abeera mu nyumba ya Jethro. Akaseera ako ayinza okuba yali alaba nti ali mu ddungu, oba n'akaseera kano ng'awandiika oluyimba luno nga bali mu ddungu, ne tali mu ddungu kubanga ali naani ne Mukama. So njagala tujjukiza ffe ng'abakkiriza, tuyise mu mwaka guno gwa 2021 tuyingira ogwa 2022, nsaba nti Mukama ayongere okuba ekifo kyaffe mwe tutuulira, mwe tubeera buli kaseera. Bw'osuubira nti ojja beera ne mikwano gyo, oluusi emikwano tegibeerawo. Bw'osuubira nti ojja kunyumira okubeera ku mulimu, oluusi omulimu tegubeerawo. Bw'osuubira nti ojja kunyumira okubeera n'omwami wo oba n'omukyala wo oba ne girlfriend oba ne boyfriend oba neki oba n'okusoma, byonna tebibeererawo. Naye wabula Mukama kye kifo mwe tulina okutuulira, kye kifo mwe tulina okubeera, mu Mukama mwe tulina okubeera buli kaseera. Oluusi nga tuyingira emyaka emipya, nawulidde waliwo omubuulizi omu, sijja kwogera linnya lye, yabadde ayogera essaala, muto wange n'ampita n'agamba, janguulira essaala eno omusumba gy'asabira abantu. Nga musaala agamba, mu mwaka guno mugenda funa ennyumba, mu mwaka guno ogujja mugenda funa ssente, mwerabire n'okubala ssente ezo ze mugenda ofuna, mugenda kuwasibwa, mugenda funa abakyala, mugenda funa abaami. Ebyo byonna nga abisuubiza. Naye nze njagala okubagamba, sijja kusuubiza, sirina buyinza obwo obusuubiza. Naye mbagamba nti omwaka gwe tuyingiramu, Mukama asobola okuwa ennyumba. Naye ne waba tagikuwadde, omuzigo oba akazigo mw'onaabeera, jjukira nti oli mu kazigo naye oli mu mikono gya Mukama. Sijja kusuubiza mukyala oba mwami, naye nkugamba nti Mukama ye waali. Mukama kye kifo mwe tulina okukola ki? Okubeera. Ku mikutu kubeerako obufaanana oluusi. Nalaba akafaanani kano recently, ng'abawala balinga bataano bali ku nsonda, ng'emabega balina amayinja. So ku kafaanani ako baawandiikako nga bagamba abakyala bwe bali balindiridde omusumba eyabasuubiza nti omwaka gwa 2021 bagenda funa abaami, nga bamulinze bamukuba amayinja. Saagala nkubibwa amayinja, saagala tukubibwa amayinja. Naye Mukama ajja kuwa omukyala oba oli mwami mu kwagala kwe mu kiseera kye. Naye ne waba takikoze, yeye ekifo mwe tulina okubeera, tulina okubeerera nga mwani mu Mukama. Musa bw'awandiika oluyimba luno ayongerayo era n'atugamba lwaki tulina okubeerera nga mu Mukama. Olunyiriri olwokubiri lutulaga nti, agamba nti ensozi nga tezinatondebwa era nga tonnabumba nsi n'ebintu ebirimu, okuva mirembe gyonna okutuusa mirembe gyonna, gwe Katonda. Nti tulina okubeera mu Mukama kubanga ye abaddewo, yaliwo nga n'ebitonde byonna bye tulaba tebinabeerawo. N'ekyewuunyisa ye yabitonda. Mu Luzungu bagamba before the creation of egamba earth and the world, ne mu Luganda bagamba ensi, ne mu Luzungu okira nti bagamba ensi eno gye tubeeramu nga earth, n'ensi endala zi planet endala zi Venus, zi galaxies endala, emunyeenye buli kimu nga tekinnatondebwa, nga tannakitonda, ye yaliwo. Waba yaliwo, ekitegeeza ajja kubeerawo buli kaseera. Ye talina ntandikiro, talina nkomerero. Oluusi abantu abamu balemerwa emirimu givaawo, bye twesiga byonna okubeeramu oluusi bivaawo. Ne Mukama takola ki? Tavaawo, kubanga abaddewo era abeerawo buli kaseera. N'ekyatulaba nti tabaddewo kyokka wabula Mutonzi, kubanga yatonda buli kimu. So n'embeera gy'oyinza okubanga obadde oyitamu oba gye weeraliikiridde, tumanye asobola otondawo ky'otasuubira, kubanga yeki? Ye Mutonzi. Tweyongere mu nyiriri olunyiriri olwokusatu, nga tumaze okulaba nti ye yaliwo nga buli kimu tekinnatondebwa. Naye tulaba nti yaliwo nga buli kimu tekinnatondebwa, ekitegeeza talina w'atandikira, talina nkomerero. Ye Alpha, ye Omega. Olunyiriri olwokusatu lutugamba ffe kye tuli in comparison to who God is. Agamba nti abantu obazaayo mu nfuufu era oyogera nti muddeyo gye mwasibuka mwe abaana b'abantu. Tuluusi emibiri gye twagala okulabirira obulungi gigenda kuddayo mu nfuufu. Tutanye enfuufu, enguudo bazikola zibeereza tamaka, twewale enfuufu. Naye nga gye tugenda okukola ki? Gye tugenda okudda. Tujaguza nnyo tuyingira omwaka omupya, naye oddamu n'okirowoozaako, tuba tusemberedde enkomerero yaffe, kuba ennaku ziba zikola ki? Ziba ziggwayo. Naye era twebaza Mukama kubanga yakola ki? Yatuyisaamu nti ffe ng'abantu tuyina enkomerero, naye ye takola ki? Takoma. So lwaki twesiga abaana b'abantu?
tetuina kwesiga baana bamu tola tuina kwesiga oyo ataina ntandikira ataina nkomera abaddewo emirembe n'emirembe kubanga ffenga abantu tugenda kuddayo olwokuna n'agamba nti emyaka kubanga emyaka olukumi mu maaso go giringa olwejjo oluyita jajja mutiina atugambye aweze emyaka 7-5 amu aweze 5-2 naye agamba nti emyaka lukumi teri awezeza emyaka lukumi ne bolaba mu kutandika sula y'okutaano batubuulira ku bantu ababeerawo emyaka emingi abantu ka myaka 9 ne teri yaweza myaka 10 actually bweyongerayo n'osoma ku lunyiriri olw'ekkumi agamba nti ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7 era naye amaanyi gaweza emyaka alina amaanyi gaweza emyaka 8 bwatyo bw'agamba nti emyaka gyaffe giri 7 n'alina amaanyi aweza 8 naye ate abyogera bino Musa bwe nadde nnoonyereza nga ntunulira ennyiriri mu ekyebiragiro 3:7 bagamba ye aweza emyaka 12 Aroni ye aweza emyaka 12:3 Yosua ku myaka 8-5 bw'osoma Yosua esula y'14 olunyiriri lw'ekkumi agamba nti ye awulira alina amaanyi nga bwe yali ku myaka 4 akyalina amaanyi so tulaba bano banjawulo ne tukimanyi gwe nange tukimanyi nti emyaka gyaffe wano mitono nnyo nakebeddeko ku life expectancy oba emyaka gye tusuubira okubeerawo ng'omu mwaka gw'2019 no mu Uganda baali bagamba emyaka gyaffe giri 6-3 abantu abasinga gye basobola okubeererawo era twebaza Mukama kuwa jajja mutiini yaali mu 7-4 Mukama yebazibwe amin 7-4 amina naye nga aba researching abatunulira ebitabo batugamba nti mu 2019 abasinga bafiira ku myaka 6-3 bodde Rwanda bagamba abasinga bafiira ku myaka 6-9 Kenya 6-6 abaneewunyisize Nigeria bwe bakoma ku 5-4 mu mwaka gw'2019 so laba emyaka gyaffe wano mu nsi mitono nnyo tuliwo okubeerawo akaseera katono nnyo siri kutumala mu maanyi saga tumala mu maanyi naye ng'amazima gali nti wano mu nsi tubeerawo ebiseera bitono nnyo n'ekino kyakuddamu kututunuza maaso ku Katonda oyo abeerera oyo yeewunyisa maaso gaffe nti ye emyaka 10 lulinga olunaku lumu ayongera n'ayogera ku bulamu waffe mu lunyiriri olw'okutaano n'agamba nti obatwalira ddala nga mukoka balinga ekirooto ntoluusi oloota ekirooto ne kivaawo nti naffe obulamu bwaffe bwe buli n'ayogera ku muddo ogumera akawungeezi ne gusalirwa n'ayogera ku nti tulinganga amazzi agayita mukoka olaba nti obulamu bwaffe bubeerawo akaseera katono so ebintu by'ensi bino byonna bye twayagala nnyo okusanga mu emirembe bye twagala okubeereramu byonna bigenda kugoona ffe tugenda vaawo tubikole ki tubirekewo naye nsaba nti nga tuyingira omwaka omupya amaaso gaffe tugateeke ku Mukama leka Mukama abeere ekifo mwe tulina okubeerera oyo alaba emyaka 10 ne giba ng'olunaku lumu oyo atunuulira asobola okuggyawo omuntu mu kaseera buseera ng'asazeewo gwe tulina okola ki okutunuulira era nga tumaze otunuulira ebintu nga bino ekibuuzo kiba nti tuddamu tutya ku nnyiriri zino Musa kyagezaako otutunuuliza nti obulamu bwaffe bwa kaseera buseera twatandise nga tugamba nti zabbuli eno Saala so ngenda kusaba mwami Kae Salongo ajje addemu atusomere okuva ku lunyiriri lw'12 mpaka ku lw'17 ng'asoma ebigambo bino njagala tube nga tubifumiintirizaako tulabe what should be our response ffe tuddamu tutya ku bigambo bino Omulimu gulabikiringa abaddu bo
Amina, amina, tweyaziza. So ye sala, Musa jasaba, ne ye sala jensaba na fetubere na fe kumitima jafe, timukama ayongero tuigirizanga, okubala ena kuzobula mubafe. Kubanga, tuli wakasera katono, ne tusobola okubera moyo, ealiwo, era aliba, era sigalanga abera o. Tusobola okunywerera moyo, omutonzi wa buli kintu. Tusobola okunywerera moyo, atalina kintu kyonna kikwekeddwa gyali. Kubanga mu lunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana abadde sirwogeddeko naye abadde agamba nti obutali butuukirivu bwaffe obuteeka mu maaso go w'obulabira. Tewali kikwekeddwa mu maaso ge. Samwiri ekisooka olunyiriri olw'omusanvu essula y'ekkumi n'omukaaga agamba nti ye atunula mu mitima talinga bantu abatunula ebweru atunula mu mitima. So webanga tewali kibi kimukwekeddwa mu maaso ge, ekyegeesa ne bye tuyitamu byonna akola ki? Abimanyi. Ne bye tugenda okuyitamu mu mwaka ogujja abimanyi. So nsaba nti tubeererenga mu ye, amaaso ge tugateeke ku ye, atuyigirize okubalanga ennaku z'obulamu bwaffe, kuba ennaku zaffe ntono nnyo. Nja kuddamu ebigambo by'olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu nga mmala, era n'obulungi bwa Mukama Katonda waffe bubeererenga ku ffe. Era otunywerezenga emirimu gy'emikono gyaffe, weewaawo emirimu gy'emikono gyaffe oginywezenga. Essaala gye nsaba eri obulamu bwaffe. Katusabe. Mukama tukwebaza ku lw'ekigambo kyo. Mukama tukwebaza ku bya byonna by'otutunuulizaamu. Era tusabanga tumaliriza omwaka guno nga tuyingira omwaka omupya, twongere okubeeranga mu kubeerawo okwo. Tukwebaza nti Mukama okusinga mu byonna, nti kyewuunyisa nti obeera mu mitima gyaffe, omwoyo wo omutukuvu abeera mu ffe. So saa Mukama nti onaatuyigirizanga okunoonya kwa Mukama gw'obaddewo era obeerawo, era mu byonna bye tunasinkana mu maaso eyo tumanyi nti ojja beeranga naffe. Tusaba amaaso gaffe tugateekenga ku ggwe mu buli kimu. Mukama ansabira buli omu ali wano, ayinza okuba nga alina obulwadde, ayinza okuba nga alina kyeraliikiridde, ayinza okuba nga alina kyatya, oba ayinza okuba nga alina kimweraliikiriza. Mukama byonna tubireeta gy'oli, gw'abeererawo buli kaseera, gw'amanyi buli kimu. Weebale Mukama ku lw'okuba tumanyi nti owuliza okusaba kwaffe. Bino tubisabye nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amen, amen, amen. Twebaza Mukama olw'ebigambo ebyo. Bayibuli mu ebigambo eby'amagezi era ebizzaamu amaanyi. Nsaba omwaka guno Katonda abeere ekifo kyange mwennaawummulira nga nnyingira omwaka omupya, ne famire yange n'ab'ennyumba yange. Kitwala okusalawo n'ogamba nti nsazeewo kino kibeere. So owooluganda, nja kusaba osalewo Mukama abeere ekiwummulo kyaffe, abeere ekifo mwe tunaawummulira omwaka guno. Weebale nnyo Elisha olw'ebigambo ebyo. Amannya agange nze Kigula Joseph. Tuzze leero okuweereza lwe lunaku olusembayo mu mwaka 2021. Twebazizza nnyo Mukama, era wakati muffe tuyinza okuba nga mulimu omuntu yenna azze mu kifo kino nga gwe mulundi gwo ogusooka. Mbadde njagala otuwuubireko tukulabe, twebaze Mukama nti ddala waliwo eyazze omulundi gwo ogusooka wuuno wano. Mukubireko mu ngalo. Tubuulireko mannya katini nnyo. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Amannya nakakande Karo kulabako nga nviiridde Kawempe, naye ng'eshaashi yange eri Kawanda. Nazze ne daddy yandeese wano. Amen. Tukwebaza okujja mu kifo kino okusinza naffe. Osobola okukomawo bw'onoofunanga ebiseera, osobola okukomawo ne tuweerereza wamu. Yes, Musumba, twagala tu recognizing okubeerawo kwa Musumba Magaya. Ajje atubuuzeeko mu ddakiika emu. Musumba Magaya, obadde otubuze
kumaso. Jango tubuze ko katini. Mukama yebazibwe. Nakuzine chiwalata cheyongerayo. Ebibadde mbadde mibiwulira sirugambo. Naye nebaza ekintu ekisookera ddala saala zammwe. Zibadde ki? Saala zammwe. Eri Mukama ayinza byonna. Sijja kwogera myaka kubanga November nga mwenda naweza nkaga mwesatu. Ati olibu agamba atano, ngamba kale, nawe nsanvu kale. Na ye sitetu singanwa Mukama, nibu agamba atuigirizo kubale naku zafe. Ngaburiru naku, choko ze muchi mwese chitiwa. Auno nubalandu naku, sosu kukenda bugenzi, ni miaka chikumi. Nkaga mwesa tu, neda. Na ye mwebale nyo, supporti ya KBC, musala za mwe. Ebiseera ebibadde bya COVID abantu ukiridde mwebale benkubidde kama simu ono pastoral duty namwe mwebale Mukama abeere namwe. Happy New Year. Amen. Yes. Teka ekiweebwayo kyo ekyokwebaza nga tugenda kuwaayo mu kaseera kano tujja kuyita kwaya ebeko oluyimba lwetu lweweereza nga tuwaayo teekateeka okisabira ekiweebwayo kyo kireete mu kibbo kino oba wali. Yokola, yonna byokola, binne
wakoze bikuru Tu es mort au fond des pères comme
Yeah.